Okyalaba okwanjula n'embaga. Finds a woman, finds a good thing, and gets favors from God. Amen. Abalala bagamba, he who finds a woman finds a treasure. Depending on what version of the Bible you have. Fenga aboolugave ekyamazima tukuwadde treasure yaffe. Stella is our treasure. And when you get a treasure, you find a good thing. And in Stella, you're going to get favors from God. She proceeded to Trinity College in Abingo for her A-level, where she excelled. She proceeded to Makerere and did a bachelor's in petroleum engineering. You're supposed to be an engineer, but I don't know how she ended up in geology and surveys in Entebbe. But currently working with Ministry of Energy. Stella has been a very good girl. Seguya, abazadde boolaba wano tebafunangako lunaku na lumu na buzibu na bumu n'omwana omuwala oyo. In fact, for me, I saw her dancing for the first time yesterday at Hagga's. I didn't know she knows how to dance. But I'm glad Stella had the strokes, and I was told from her siblings that she has always been good at it. Abanzalira muwala ono gwe ngenda okuzaala temweraliikirira anti kati ngenda mulera maama wa Seguya omu bw'ati neerabe mumulaba Mukama yamumpanga kirabo nze muyita kirabo sirina lunaku lwonna sirina kiki oyo Seguya talina kyonna talina buzibu talina kisi obuzibu Stella wagenda omusangamu obundooza bwabusirise kyemmanyi kyekizibu kyalina naye talina kintu kyonna omwegomba mwana azaalika era kyova olaba neebaza Katonda talwanangako na muntu talina sirowooza nti yali alwanyeko talina kizibu kyonna ye mwana atankaluubiriza mu nsi ye mwana Mukama gwe yampa nga mwana sirina kyeŋŋamba okujjako okumwebaza obwebaza tazzanga ku musango obulamu bwe bwonna ne bampitangako ku ssomero nti Seguya yakoze bw'ati okujjako okumpita okumpa ebirabo wamukuza otya embadde nfuna sirina kirala. Tulina essanyu lingi ffe ng'abazadde olw'olunaku luno lutuuseeko. Olunaku luno nga maama bw'agambye lubadde mulindwa. Tutandika n'ebintu bingi kukyala wanjula naye entikko olwaleero y'entikko. Tetujja kwogera bingi kuba ebisinga obungi naddala nga ffe abasembyeyo oba abaddiira abasembyeyo okwogera ebisinga bibikoze eki byogeddwa. Ebisinga obungi bibuuliriddwa naye ekintu kimu nze kyendabye mu bufumbo kuba bufumbo butwazizzaako. Nze n'omukyala ali wano mukyala Ssebugenyi ono obufumbo tubumazeemu emyaka tugenda mu myaka 39 kati egy'obufumbo.
Roger, thank you very much. Basebo ne banyabo. Omwami n'omukyala Sseguya basembedde ekijjulo kyabwe kiri kusuuka akudde ku kyekitwalidde. Ngenda kusaba abali kumpi abakule baba bakambe tugenda kubala okuva ku A tutuke ku S, wetuka ku S nga musala anti tuli ku ya Sseguya. Kale A Y U G E S. Saba best man is one way ati mukyala Sseguya ngenda musaba alondemu kyalabanga kimugwanira ebbanga lyamumanyidde ategeera endyaye amulonderemu ekinene oba akatono ekinene kimulonderwa nasobola ki aya kakati mukwate nga bagamba bakwata ng'ekyatika tulageeko ogenda mulabe naye bwatyo bwanva newaka akati ne mu kiseera kino ngenda saba ne Elijah asabye okweyongera bwatyo tulina obudde kapi genda kukwata ngenda saba ne Elijah alondemu ka peace naye akawe Stella. Agora que eu vi essa Sseguya é o outro com água. Ati ebintu ebiti batu babikolako olabanga abeeraga munaali ana okwemola kunyuma mwebale nnyo banaye obugalo
Whenever I see your face, throw my worries away as I hold you in my arms. How happy you make me feel, babe. You fit perfectly with me, baby. You have my heart, you keep it safe. I'm a bad dancer, but I'd love to take you slow dancing into the time deep and low. Since I got you going, so much more than I asked God for. How did I get you, girl, in my life? You make me feel, babe. You fit perfectly with me, baby. You have my heart, you keep it safe. I'm a back dancer, but I'd love to take you slow dancing into the starry night, and I'll hold you so tightly and whisper into your ear. Esawa yaffe esooka bwe tubuwedde mukwano kugamba leka tugende mu bulango bwe tukomawo tugenda kubanga tukutuusaako omukolo ogwokubiri twerabira kujjako Charitas by the World teeka omukolo lunaku olwo actually mu ssaawa egyo kuba buli kimu ekyabagole tukirina gowns, changing dresses, maids dresses, gomesi, saloon, video bifaananyi buli kimu tukirina tusomesa n'abaana enviiri nga tutandikira ku mitwalo 10 ate era negamba wane ku Malakai Ecology wendi bw'oba oyagala okukolerawo embaga oba ekintu kyonna osasula busasuzi mmere ng'omugole ate bagenda kuwa ekiro ekisooka kyabwereere emukulumu yonna gy'oyagadde wano ku Malakai Ecology ekitende oh maama abagole nga mwesiimye abagenda okujja ku Malakai kati kene bulango tukomewo n'omukolo omulala kwagala nnyo okyalaba okwanjula n'embaga